omuyimbi King Saha beeguddeko munnange ne mwana mulenzi munnange ate Palaso eside eno nkugambye sanyu anti festival eyengedde munnange eside eno laba mwana mulenzi munnange ate King Saha kosate ne Palaso nga bagoyinga muko crazy bamutajamina nti era nga nsinza kujamina tyogi era nga ngenda kubeera nga ntandika wali n'akatambi munnange wali aka Palaso era nga wookalabaawo kakati nno yabadde munnange ng'ali mu kuyimba mukko waawo just abadde ayimba mukaawo ka freestyle omanyi ekifo kino kye baliko we bakolera munnange ate practice oba kiyite rehearsals era nga babadde batuuse dda naye nga wali babadde bafulumye mukaawo ng'era boolaba mwana mulenzi munnange ate Palaso n'asooka n'akona mukaawo nga wawanamuko ate ne ku mwana mulenzi munnange ate King Saha nkugambye kibadde ate kijjobyo vibe nga ziri waggulu era nga boogezako kulaba akatambi ako. Kabaka alina kalese omutimera gumera wasaha sawange teriya musina omulaba nga tuze omumwanya nkugambye babadde bali mu kikwasaganya munnange ate beesunze munnange ate sanyu festival era nga ku sayidi y'emu ne mwana mulenzi munnange ate King Saha naye Mike n'agikwata wali n'asooka akoolobya ate munnange kibadde kiriya nnyo era nga boogezako kulabeera mu katambi ako. Byebyo nno munnange ate ebiri mugenda mu maaso munnange ate eruuyi eyo nkugambye rehearsal zikoledde zikutte akati anti ndowooza wabulayo ennaku era mbale muganda wange ekivulu ky'omwana mulenzi ono ate Palaso kituukewo. ono sponsor wange anti kusanyusani kwali kuba sponsor amaziko gamanyi fanekanekanyeza tuli mu Palaso mudo olina nakyoyinza kuŋŋamba nze nabagambye leero kadaate bambeka Palaso aganye buno muhotibaka hotiwiki nehotyani esaidi eyo erugogo ajja kutokota munnange ate kakasa nti nno video gimpera like kosa ate nakusubscribinga kasita obeera nga tonnaba ngenda kubeera nga bambi nga nkomawo nezi updates endala katono nnyo bwenti.